Leper TV, the eye for the nation, Zero and Sparks, the East African finest. Kugamba subscribe, then you click on the notification button. Era gwewe na atanaba kubanga tugoberera ku page yaffe. Kugamba genda ku Facebook yo or searching a page by Leper TV Uganda. Like the page so that you can also receive the information that we normally put for you on that side. Iranga bwe twakusuubiza okutuusa ku information yenebe guddewo ddala nnyo mu entertainment industry wano mu ggwanga la Uganda. Tukomyewo with the information right now about Eddie Kenzo and Cindy. Guess what? Kiki ekigenda maaso ku Eddie Kenzo. Amusajja mukulu Edrisa Musuuza omwaka gwa 2013 gwamutambulira bulungi. Era guno omwaka abadde agutandise musajja watu twamusinkana akaawo n'atunyumiza yingo obulamu bwe butali bwe yako stressinga nnyo. Abadde yakafulumya oluyimba ng'agamba tweyagale ng'agezaako okulaga engeri abantu gye bataliyo bulungi. N'agenda maaso n'okwogerera abo bonna mu luyimba, abo bonna abagenda maaso n'okwagala agwe. Yali akyali mu ebyo zireeta Cindy Sanyu ng'ali ku intervyemu. Cindy Sanyu yavuddeyo n'ategeezanga omuyimbi akyasinze okuyimba ebintu ebitakwatagana. Akyasinze okuyimba lyrics zitali nnungi, lyrics ez'ekito, lyrics omuntu z'atasanye kuwuliriza. Waddenga zikumala ne zikwate naye ate ng'aswaza industry y'eggwanga lya Uganda ye Edrisa Musuuza oba muyite Eddie Kenzo. Bannaye omukyalo ono yavuddeyo n'agamba nti singa kisoboka ye yandibadde atandika n'okuwandiikira Eddie Kenzo. Olw'ensonga Eddie Kenzo ebyokuwandiika byamulema ate ne barayita bamuwandiikira ebintu eby'ekito, ebintu kwegamba ebintu ebitali birungi, ebintu ebitandibadde nga bitunda ku industry. Naye olw'okuba nti abayimbi abamu ye mu bigambo agamba nti abayimbi abamu bakwata oluvannyuma lw'okufulumya oluyimba ne balugulira ku station bafune power play ne basasulayo obukadde nga 10 ne baluzannya ng'ate oluyimba lubi. N'agamba ye waakiri awuliriza omuyimbi alina oluyimba olubowa naye ng'agezaako okubeera creative okuwandiika lyrics ennungi than okubeeranga n'omuyimbi oyo ayimba ebintu ebitanyuma ng'ate ne oluvannyuma ebigambo bino Cindy Sanyu byayogedde okugwa mu matu g'abafaani abamu abawagizi ba Eddie Kenzo ate n'omukulu Edrisa Musuuza bangi bavudde ne boogera ku nsonga eno. Eyasoose yavudde na postinga n'ategeeza nti oluyimba oluli mu namba emu wano mu ggwanga lya Uganda luli mu namba emu lwansobi olw'ensonga nannyini namba emu yagendagenda maaso n'okuba ng'atukako ng'era atugezaako okutegeeza nti ono ye mukulu Edrisa bamwite Eddie Kenzo Semiekozo Love Nigga. Ate omulala n'avaayo na postinga n'ategeezanga nti Eddie Kenzo agenda mu studio abantu abamu ne balowooza nti bwabaava ewaka nga tanaabye maaso n'agenda mu studio nga teyeetegese nga n'ennyimba taziwadde time n'agenda mu maaso n'okuba ng'azifulumya. Naye ate omala kuwuliriza ennyimba zino zaakola n'ogenda maaso n'okutegeera nti Eddie Kenzo si muntu mwangu. Omusajja mukulu Edrisa Musuuza kyavudde naye ne kimuwa amaanyi n'agenda maaso n'okulaga nti n'agamba nti abantu abamu bakumentinga nga bamaze okwetegereza ng'ate bamaze okulowooza n'okwekaanya embeera egenda maaso n'okuba nga eriwo singa abamu abagenda maaso n'okwogera ebitakwatagana nga omukyalo ono muyite Cindy Sanyu naddala nnyo nga amaze akabanga nga tali ku chati nga alina olumba olwamugyeyo ku chati naye n'akomawo. Omukulu Eddie Kenzo ageze maaso n'okwewaana n'ategeezanga nti oluyimba lwe tweyagale bwe lugenze maaso n'okuba nga lwakafuluma mu lunaku lumu ne lubeera nnamba nnya ku social media n'agamba nti ate weewunya banaafulumya video ki ekigenda okuba nga kituukirira wano mu ggwanga lya Uganda mu industry eno. Naye ate ebintu bingi ebigenda okuba nga maaso bitrendinga Cindy Sanyu naye agenda maaso n'okuba nga alaga nti ye muwandiisi omulungi nnyo mu kintu ekyo era agenda kubanga maaso agenda kugenda maaso awandikira ono omusajja mukulu Eddie Kenzo. Naye katusuubire emboozi egenda okubanga eddirira ku kintu kino katulabe Cindy Sanyu kiki agenda okuvaayo akomentinge ku bintu bino Eddie Kenzo byagenze maaso n'okwogera ate n'abawagizi ba Eddie Kenzo n'abawagizi ba Cindy Sanyu bo banaakigumira okugenda maaso basirike balabe nti emboozi eno engeri gyegenze maaso n'okubanga eyogerwa abawagizi ba Eddie Kenzo banaagivaamu oba n'abawagizi ba Cindy Sanyu banaavaayo bagende maaso n'okubanga bakomentinga mentinga kwecho nera nkugamba subscribe then you click on notification button and also nkugamba nti genda ku Facebook nonya page ya for that's Leper TV Uganda like it so that you keep on receiving all the information that we normally put there for you on that side. I'm Rolando Sparks the East African finest nanga nkugamba like our page follow us and also keep watching.